support that we suspend the strike for one month. Put up your hands. Ngabamaze kusinkana IGP Kale Kihura n'abasuubiza okugoberera ebisuubizo byabwe byabakorerwa Minister of Finance okubongeza emisaala yabwe ng'abakozi abalala basomesa bakanyiza okuddayo kukola naye sirwa okuba nti bavudde mu keddiimo naye okukkiriza enteeseganya ey'omwezi gumu omukulu w'eggwanga ne IGP gye basabye okugenda mu maaso. N'olwekyo tusaba abakozi bonna banaffe bakomewo mangu ku mirimu nga bwe tulinda enteeseganya eno yituyingiddemu ne gavumenti. Tino semester egenda kugulwawo enkya nga 22nd, so tukubiriza abayizi okusobola okujja enkya.